speaker omchala Anita mong kayogera nebi intubye tate gidde ebifana nokuboneleza abaganda kwatateka yabadde lyabaganda alyo kayogere ku baganda yamperezo obubaka tuuliziganya yabyeganye mbubaka bwe yampereza wabula babaka abava mu Buganda abava mu Bugisu abava mu Ankole n'awalala awalimu emmwanyi baagala UCDA esigalewo lwaki ebirowoozo by'ebitundu ebyo tebisibwamu kitiibwa bagamba nkati ensonga twazitaddemu obusosoze bw'amawanga temwabawulidde naye eyatandise ebyamawanga yabadde ffe oba ani yatandise ebyamawanga kino si kyebayite ekiso ky'embuzi eyatandise ebyamawanga ali wano mu bulange gyabeera tebamanyiiyo lwaki tebamugamba kola ate ne bagamba ffe yabaffe ebikwata ku bantu betukulembera tetuyinza okubisirikira kabaka yangamba genda onfugireko obuganda kino kikwata ku bantu ba buganda sobola kusirika ffe tulumirwa abantu abayimiridde ku mwanyi waliyo obukadde bugenda mu 2000 obw'amaka agayimiridde ku mwanyi mu Uganda